Ekisooka bannayuganda bangi badde balindiridde nga beebuuza kikyenzerako, kikyendowooza, kikyenkola. Njala kuddamu ensonga bbiri enkyaleero okutangaza kyendiko. Ekisooka okukakasa bana NUP nti nkyali memba mujjuvu, sinaba kuloota yadde okulowooza okuva mu kibiina kye natandika mu bwagazi ne mu kwewaayo ne mu kwefiisa. Singa nali njagala byangu nandibadde ngenda na biriwo, naye okutandika NUP ne bannange kwali bumalirivu na bwagazi bwakolagana n'abalala okukyusa Uganda. N'olwekyo tewali muntu yenna ajja kungoba mu NUP, tewali agenda kunsindiikiriza. N'abadde bagezaako okunsindiikiriza nti ngende, njala bagamba nti wendi, era ngenda kwetaba mu bbanga eriddako mu mulimu omunene ogw'okukyusa enkola y'ekibiina. Ekibiina kibe nga tekitambula nga bwe twagala okujja mu buyinza, nga kitambulira mu biragiro naye nga kitambulira mu kugoberera amateeka n'emitendera, okuwuliziganya nga waliwo obutakkaanya ku nsonga yonna, okuwabuligana n'okuwangana ekitiibwa. Obanga oli memba, oli mukulembeze, oli full soldier, yenna gwe bawa ddata, gwe bapangisa okunvuma, ojja kunvuma ndi mu kibiina era nja kuddamu nga ndi mu kibiina. N'olwekyo sigenda kuseeseetuka, ndi deputy president w'ekibiina. Ekibiina weekiri nakiteekako amaanyi gange, obudde bwange. N'olwekyo omuntu yenna alowooza nti woono ntyobola nga nva mu kibiina mwendi. Ekyokubiri, okuddamu okutegeeza eggwanga ensonga gye nayisa mu kiwandiiko nti siina musango gwe nazza, era n'abagamba nti nina omusango gwe nazza tebagunnyonnyola mu mateeka okuggyako okupalapalanya. So kye nategeeza eggwanga nakali kye ntegeeza eggwanga nti buli kyenkola nkimanyi era nkitegeera, ate siri kapeere mu kutegeera amateeka. Ekyokusatu, okutegeeza abo bonna betukkaanya mu Uganda gye twagala okuzimba empya nti nja kubeera nammwe era sijja kukyuka era sikyukanga, naye okujjako okweyongera obumalirivu, naddala nga ndaba embeera eyagala okujjawo ey'okusindiikiriza, okunyigiriza n'okutyoboola abantu abakoze byonna kye tusobola okuzimba wetutuuse. Nja kutambula nammwe, si mu NUP mokka, n'ebibiina byonna ne bassekinnoomu abakkiriza mu nkyukakyuka era nga bakkiriza nti Uganda weeri yeetaaga obununuzi obw'amangu. Kino eraliikiriza nti mu kiseera Amanyi Museveni amaze okulangirira obwakabaka bwe, ate ffe abaagala enkyukakyuka tuli mu kulwanira bukunkumukwa na bitole bya mmere. Nga Amanyi Museveni amaze okuzza akakyuka ebyokulonda ke tugamba nti kaakwata mu kalulu akaggwa, ffe ekibiina nga NUP ekisinga obunene mu opposition tuli awo, tuli mu kwemagaza nga zadde ekifudde. Kyonna kye tulowoozaako, kyonna kitutegeeza ggwanga, naye tuli mu mbeera ya kinyumu. Ngenda kwetaba ne bannange bwe tuli mu kuvuganya nga nsinzira mu kibiina kyange, n'okwagaza ekibiina kyange ddala okwagala enkyukakyuka so si okwagala n'okwenyumiriza mu kinyumu. Tukole ebyo ebisoboka, nene munda mu kibiina okulaba nti wabeerawo enkyukakyuka ezinaalambulula enkwata y'ensonga, enkwata y'ensimbi, enkwata y'obukulembeze n'empisa mu kibiina okutwaliza wamu, kubanga kye kimu ku bintu ebyekkekwa mu kibiina kyaffe. Lwaki mwaba musinkana temubuuza oba yali ansinkanyeeko? Naye sinnaba kumusinkana, naye mulengera ku mitimbagano, ku nnyimbe, ku press conference, musaasira ng'omukulembeze wange ng'agezaako okumatiza ensi nti ndi muwonoonyi obwenkanidde awo, naye ensi ekyagaanya okukkiriza. Ndowooza pulezidenti wendi bw'aba neetaaga sinnamunoonyaako nange, bw'aba mpise nja kumusinkana twogende, sinaafuna mukisa kumusinkana mulundi mulala. Okusalawo okugenda mu lukiiko nze mba nsazeewo, era bwe ngamba sijja kugenda era nze mba nsazeewo. Olukiiko olwo lwampitibwamu naye nga tewali nsonga ya Simba eruntwalamu. Simanyi oba mwamanya ebyafaayo nga byali bya Simba ebyaluvaamu. Ku 2021 nze ndi munnamasaka, embeera eyo teyaliiyo. Wali tosobola yadde okumobilizinga kwoteeke ssente ku lutibooti nti osike bannamasaka bajje. Ekyali e Masaka baali bakiyita People Power National Unity Platform.
naye saawa zino ekyo kye twalabye Masaka conversion zezo ziwalabye abo bonna bakulembeze abo boolaba mu NUP ne bavaayo ate nno abo bonna bakulembeze abo boolaba tewaliwo ssente ekyusa muntu teriiwo abo boolaba tewali yadde olwataano lwe baafunye bazze ne batunuulira tutambuddeko tugenda myaka 3 objectives ebigendererwa bya National Unity Platform n'abakulembeze baayo bye baliko tuli ku mulamwa bw'obeera ng'omukulembeze ayagala okututwala mu nsi ensuubizi asazeewo okukwatagana na kuwangula awards za firimu za misono n'ebirala na kunoonya following bagureta Masaka banagureta Masaka ne baga nti nedda ani anoonya following omukulembeze obudde bwamala njaga nkutegeeze bwana kungu n'abatulaba okukyusa obukulembeze okununula abantu okubateala mu nsi ensuubizi dimo semalimo eryetaaga concentration commitment ng'oli avid kitegeeza nti oteekwa okubeerawo ba revolutionalist abasinga n'ebyokuzaala bibalema ng'atunuulidde kiri focus eyo naye bw'okwatagana oteeka emberenge mukama zijjudde tezinnavaamu okwata bino okwata biri bannamasaka ne baga nti bano tebajja tutwala mu nsi ensuubizi kye tuba tukola tube abaganda baga nti ndi mugezi nga mubuulire Kagabo ne banne bazze wano batutegeezezza kyekinakola national kya patriotic bino byonna byogera honorable Lutamuzaga nti ye ku mwami Kyagulanyi kwayimiridde akyalina essuubi nti obuwagizi bukyaliwo Masaka ne mu ggwanga okutwaliza awamu nze oyo mukwano gwange muwabula naye lwakuba ekibi kyalina honorable Lutamaguzi nti ye ebibonerezo by'omuntaana ye si mulambo ate ebibonerezo by'omuntaana mulambo gwe gubikola ki gwe gumanyi ye musajja wa DP ali eri alengedde akuba enduulu kikyaliko naye yalina waayimiridde tali eno tataddeeyo magulu ge mu National Unity Platform kyoba omanya oyo ayina gye yava gyali abaganda baga nti nkwatiraako sibumbo era tomuvunaana ye yonna ajja kuyitawo buyisi naye bano abali mu National Unity Platform nabagambako wano olulala nti embeera ya NUP kati bweri okusinziira Piero ye bwe yatimbudde tebakyalina na credit worth yewola kasente era omuntu yenna awola omuntu wa NUP oba kibiina oba wa NUP ng'osuubira nti embeera alina credit worth weenenyanga wekka kubanga the parliament now has become a house of thieves. Parliament odohokakwo pero atade gwojo amekwali jami thieves in yellow and also thieves in opposition. Okwo ameruba yellow kero kwa mohamedi opposition amemia. It is you, the people of Dokolo, that are going to help to change that. We want every chance, every opportunity that we get to change that parliament and put there good people. We must use that chance. We must use that opportunity. Today our chance has come, and it has come in Dokolo district. The people of Dokolo district, the person that you send to the parliament is the one who is going to show what the true picture of Dokolo.